onfunisiza olubuto omaze okunfunisa olubuto ate nze nkunoonya toweredde mwana omwana atuuse asomye amazeeko omwana atuuse akoze ebintu I'm successful my brother but I'm lacking one thing. Where is my father? Mama wange yasasula koloni y'okusoma kwange okumala emyaka 5 buladi nga ndi mwana muto neyeewola looni ffe tusome single mother naye nga taata gyali mu kibuga. We don't have tetulina sina taata tutali musimulaba. Kulwaki mama wange ayimuka anoonye taata? Kulwaki taata wali mu kibuga? Kulwaki kiva kuki taata wange mama anoonye taata? Kulwaki mama wange si yamunoonya okumwebakako? Kulwaki ono ye yanoonya oli? Tuleka kubuzaabuza nsonga zino. Omuntu azanyira ku maama wange Faruku Ntabuka. Ogambe taata yani amanya? Taata wange yateesa Steven. Twamaze emikolo kuhane muno omukyala n'ambuuza omwana tugenda mutuma linnya ki? That is a big question, my brother. That is a big question. If my mom protected this man's name, why can't my father look for my mom? He's my father to look for my mom because he's the owner of the child. Kulwaki ate mama wange anoonya omwami ngo musajja gyali eyanzaala? Kulwaki kijja kitanda ate mama wange atandika okunoonya ye yagenda omwebakako nga takiraba? Gogenda okufuna amagezi agagamba nti kannebake kwaliyete nga tokiraba? Mugana wange obusungu nina bungi ku mutima. It's not that I'm looking for money. I'm famous. Omusajja yafunisa omukazi olubuto. Taata aveeyo yakimanyi. Akimanyi nti ndi mutabani we ssebo. He knows that. He knows that. Akozesa ziyalowooza nti sente ze zigenda okumala buli kimu. Mwami ate saffe sente tuli mu kukola. Faruku nkulidde mu bulamu nga bwa muntu omu. Oba okitegeera? Nkulidde mu bulamu nga ndi bwe nti. Faruku mugwe weesiimye nti ofunyeko ku mukwano gw'abazadde guno. Oba okitegeera? Naye ngoma ovanga ku kintu ky'omuzadde waali tofunye laavu ya mama wange nagifuna. Oba okitegeera? Naye ate maama wange yali eri mu maka gali. Jjukira nze ndi eno wa jjajja. Nze nasinga funa laavu ya jjajja. Naye kyenkulaga family laavu y'omuzadde okuba nti omuli close bwoti. Waliwo akukuba enojja n'oloopa. Oba okitegeera? Waliwo ekikusumwa enojja maama. Waliwo taata. Oba okiraba? Waliwo ekiganye ng'ogenze mu kibuga Faruku okupambana. N'okubira ku maama akasumi ka maama munnaye kiri. Kino kiri bwe kine bwe kiti. Oba okiraba? Ekyo kyonna si kibaddeewo. Era nze ndi kaana kambaata muganda wange. Abadde Katonda from day one. Abadde Katonda from day one Faruku. Mama wange yantuuma nti Kisaache Ivan. Because taata teyaliwo okuntuma linnya. Taata teyaliwo okuntuma linnya Faruku. Wuyo mama wange baali bakamala omukuba embooko. Ayogedde nti omwana gwenzadde wa anko. Bamugambe kola endagaano. Pressure ne zimukuba. Pressure ekyunyiza mama wange okuva nga ndi muto muganda wange. Kuva nga ndi muto. Mpaka guno gwaka. Nenge yakuzaala mwali. Nge yanzaala mwali ate nga bagimuleetera muganda wange. Nga bagimuleetera. Would you really see your mom suffering in hospitals? Nga koze everi. Ivan, ese mutabani w'omumbejja Harriet musoko najja okukuba n'ekirema. Ndi musajja mulokole. Okay. Era kansooke mbuuze ku bantu mwenna babuuzeeko bale Vixen. Mukama waffe yeebazibwe abatudde abatulaba ale Vixen abooya wange. Grace Nakimera muyimbi wange oyo. Tuli mu management tumukwasaganya Sitabugembe bonna abayimbi Danjero Busulwa eri bulamu. All the music fraternity. Okay. Mikwano gyange abo. Manyi music fraternity. Bambeereddewo nnyo aba gospel. Ivan Kisaache ono mirimu gy'asinze okumanyikibwamu ennyo Faruku. Okusookera ddala nga naba kuyingira bintu bya presenting. Managing abayimbi, promoting abayimbi. Gye mirimu egisinga egyannyingiza industry. Managing abayimbi, promoting abayimbi. Mu company eyitibwa Sojek Empire. Era n'emirimu emirala gye nkola ku Top TV program bagiyita Street Quiz. Damu ekibuuzo naye okubuuza abantu ebibuuzo. Ngimanyi. Ne 89.6 Top Radio program kulikayo Saturday Night Jam ne Top 20 Countdown. Okay. Kolera wa Apostle. Pastor
musumba pastor simuzumba mbali mayaposo byonna musajja wa Katonda yamuyita kuba yali straight ebibi ayogera direct Pastor Jackson Senyonga yakugambirawo Pastor Jackson Senyonga muganda mukwano gwange nnyo mukama wange nnyo mukwano gwange nnyo okay bosi wange nnyo simufunye mu buzibu namu okuva natandika omukolera nsonga ezindese wano nsonga ene nsonga ya taata wange Faluko nsonga eno maze ebbanga ddene nnyo ng'ennumya omutwe amanyi Faluko omuntu akulengera ku TV ng'okola ninaffe tubaako n'ebintu ebitusumbuwa bampita nnyo ku mikolo linaku era n'ekisa kyewa street quiz koze nze munaye kati taata wange ayinayo birthday mbadde nsaba ojja obeerewo okolenga MC kuba nkolo bwa MC ku mikolo mukolo gwe sitakola kuba MC gwe gwa kwanjula n'otuuka n'olaba abaana nga balaga taata waabwe laabo n'otuuka Faluku mu mikwano gyo ng'oli yenyumiriza mu taata we n'okaabira ne ku mukolo ng'akale tuuse eno yonna gye ntuuse kama gy'ontuusizza ninze taata wange simuyinaako access sigamba nti yafa sigamba nti ki naye nga gyali taata wo tomuyinaako access naye nga mwali mu Kampala tutandikire wa watuufu tutandike n'amannya ge yani taata wo taata wange bamuyita Mr. Yatesa Steven engineer okuva mu company gye bayita Macy Companies Limited otyo musajja engineer akoze ebintu bingi nnyo amanyikiddwa nnyo Mr. Yatesa Steven era ku All Saints Church awo wasabira yawe nakasero mu kibuga awo simanyi oba yavaawo naye nga wangalidde okukula kwange tekwali kwangu Faluku kutya fenna sebo tuyita mu struggle ebadde struggle naye ate yange yali struggle etya ebibaddemu n'okuloga kungi nnyo blood okutuuka waggulu gye tuli abadde Katonda Faluku nali nakulirako mu kyalo waffe Kona ewajjajja wange obukojja Wakiso ku bukojja nga bankweka na bukwesi nga ndi mwana muto naye maama wange abeera mu kibuga Makerere kati ngambera ne jjajja wange bali omuyita mukyala Musoke baawe bali omuyita mwami Musoke yali omwami omuyunzi yali ayunga bavira abo yali musajja muyunzi nnyo yali w'amaanyi nnyo nentuuka mama wange nanzijayo nandeeta mu kibuga nga ndi wa myaka ndowooza 3 ndi wa myaka 3 nanzijayo nandeeta mu kibuga ng'apangisa awe Makerere tubeera mu kibuga naye nga taata wange simumanyi nga ewaka maama obeera naye twabeerango ne maid bamuyitanga Nankabirwa naye nga abaana balawula bakoma bakubisa bataata waabwe gwe taata tomukola ki tomumanyi naye nga oli mwana mutebe tobifaako nnyo tutuuka ne tuvaawo twavaawo mama waffe n'afuna omwami omulala mwami we bambi yafa n'okufa bamuyita omugenzi Karim Magezi taata waffe oyo yatwagala nnyo gwe natwalanga taata naye ng'era si yanzaala ne batuuka ne bagenda Ekyengera nga bavudde Makerere awo ne bagenda Ekyengera bwe baatuuka Ekyengera eyo nga omanyi nti oli mwana muto buli musango ogubawo gwagukola ki bagubeeramu buli musango ogubawo gwagubeeramu buli musango ogubeerawo gwagukola owakanga owulira wakoze eki wakutama simanyi oba kiki ekyandingako ebiro ebyo nga buli kintu ekibaawo ewaka omusango guba ku ggwe buli musango ogubawo ewaka omusango guba ku ggwe kino kibaddewo kisa kye yakikoze kino kibaddewo kisa kye yakikoze gogo betololerako webale nnyo otyo mpaka jjajja wange azaala maama wange era naye omugenzi ayitibwa Nantongo Mariam omugenzi bamuyitanga Kakulu Kawaala awo yakuza Bakayibanda abo Bakayibanda bayita wakaawo ewaffe Kayibanda eyo yakulira era Kayibanda n'omubuuza jjajja wange
sigamba nti waffe kuba Kayibanda mwana era wawaka mwana wawaka bonna jjajja yabadde nabo kuva buto tugende maaso fumita emboozi bamuva wala bonna waka bamanyiiwo wala ali ebweru wala kyali wange waka amanyiiwe wajjajja Kawaala lwakuba we nagenda okugirayo Kawaala nga muva wala ate bo bagenze ebweru naye nga ate bajjanga wewaka bajjanga bangi nnyo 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 ewaka ba abe mu kibi mikwano gy'Abakayibanda nga bajja ewaka kati ne banzijawo ne bantwala Kawaale wa jjajja nembeera Kawaale wa jjajja jjajja wange oyo bambi yanjagala nnyo sijja kuliba ng'ani akutwala mamiwo mama wange yantwala nanzija ekyengera nga buli musango gubeera ewaka jjukira bambi taata wange oyo gwe nakulanda banti ye taata omugenzi Mwami Karim babeeranga ku mulimu ne maama naye ng'olukomawo wabawo ekibonoonese jjukira gwe toli wawaka oba kigga kyenkulaga naye nga bagamba oyo yakikoze ono yakikoze ono yakikoze naye nga tojja kukola ki tojja kugaana naye nga wabeeranga we yampolerezanga bamuyitanga Moze gagamba nedda si yakikoze ne Bashiri oyo asi yakikoze nedda balimba naye nga omanya abazadde nga bajja kuteeka wansi bakole ki bakube naye nga si gwe akikoze abantu bataano nga bakyuzinga ggwe kitegeeza ggwe yakikoze naye nga ate si ggwe aba yakikoze oba okiraba muganda wange ono yakikoze ono nedda oyo naye nga Moze abeera nnyo ku ludda lwange Moze so bambi yasikira ne taata waffe yasikira Mwami Karim era gwe tuyitanga taata waffe bamuyita Mr. Chibu Moses musajja mulungi nnyo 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 kuba muzeeyi we yawummula abaddewo nnyo mu bulamu bwaffe yabadde akitinga nga taata kati tuuka ewa jjajja Kawaala mbeerayo kati lumu mba neebase ndoota ekirooto nga famire zeeyawuddemu famire ya mama wange eyawuddemu famire yokayoka ya mama wange nga Mwami Karim ajjewo naloota ekirooto kyali bwe kiti Mwami Karim ng'atutte abaana be nga ne kubanga mama wange yagenda ofumbe wa Mwami Karim nga amaze otuzaala oba okiraba nga amaze otuzaala kati nga naffe abaana tweyawuddemu naye nga nze ndi awo bwentyo mu makkati oba kitegeera kati nenzuukuka nekinsumbuwa nenziramu neneebaka nendoota ekirooto kyekimu okumala emirundi egi esatu kati nenyimuka nengenda neŋŋamba jjajja eno jjajja naloose ekirooto bwe kiti kati bwe nakigamba jjajja wange neyeekanga nnyo yeekanga nnyo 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 nambuuza yamu ekirooto kye waloose kuba awo nali kati ntandise okukulakulamu ate maama wange akola makerero omwo naye tulina maama affe omulala bamuyita Mami Irene Mutabaazi Madoolo yabaddewo nnyo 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 mu kusoma kwaffe nga mundu nnene nnyo mu kusoma kwaffe Faluuku ffe tulabe bamaama baffe nga be batoba naffe oyo abaddewo Mama Doola nga mundu nnene nnyo kati we yavanga ekyengera kuba bakeranga ku makya nga bavaayo ne baganda baffe bagenda kusomera okusoma kati nga bakera ssaawa 11 taata waffe Mr. Karim saagala muyita stepfather kuba yali taata waffe taata omwami maama wo gy'aba afumbiddwa aba taatawo tusobola muyita stepfather is my father too naye nga si yanzaala kati nga bavaayo nga bajja mu kibuga nga baleeta abaana abeerubiri waliwo we basuula wali Makerere kati nga bakeera ku makya mu kukeera nga maama agendako ewaani wa Mama Doola alinda ssaawa ziwere 2 ayambuka ku mulimu Makerere akole ki kati jjajja n'amugamba kamukuweereze namugamba muweereze ndi wano wa Mama Doola tutuule tulabe atubuli byaloose kati nentuukayo we natandikira okusensinga nti ekirooto kye naloose kirabika kituufu maama yatuula nampa obudde bwatampangako ne Mama Doola naŋŋamba naye kati ekirooto kino kye waloose ekirooto dirina kumeka ennaku 3 naye kati gwe waloose kino kitya nimbannyumiza nga bwe nakiroose naloose Mwami Karim atutte abaana be
nze ndi awo ndi bw'omu ndi awo nyimiridde buyimirizi bwe nti nga sirina naye nga oli ayimiridde n'abaana be nze ndi eno ndi bw'omu ndi mu bbanga aŋŋamba kale tujja kuyita n'akomaawo by then nali mu senior 1 nali mu senior 1 kuba eryekyengera navaayo nga ndi mu P5 nentuuka ekawaali wajjajja nensoma kati ekirooto ekyo nkifuna ndi mu senior 1 tubeerawo nenziramu nenfuna ekirooto ekyo neŋŋamba jjajja ekirooto kino kinnemeddeko nesimanyi ki kyemmanyiko kiri kimu Katonda abadde nange kuva buto kuba n'abandoze babadde bangi Faluuku n'abandoze babadde bangi nnyo muganda wange nze olunaku lwe nalokoka we namanya nti abantu babadde bandoga babadde bangi kati ntuuka nziramu ndoota ekirooto era nga jjajja akubira maama essimu jjajja teyabibeerangamu nnyo jjajja ono alina engeri gye yabyesambanga nno ddala bagamba eka nkuweereze wa maama wo munnyonnyole kuba yali mu kiki mu kirooto ky'oloota kati ng'era nzirayo ewa maama nga ŋŋamba like oloota buloosi bintu byo jjukira by then nali mwana muto ebyoloota buloosi birooto bikujjira bujjize tuuka nva ewaka wali okeddeko ku makya nova buvi waka n'otambula butambuzi nova ewaka tekiba kyangu naye ng'owulira waliwo omuntu akugamba nti va ewaka tambula ova ewaka wajjajja nintambula nenva ewaka nengenda ku street nga waliwo omuntu akutambulirako nti va ewaka omuntu oyo yantambulira nako neneeteekako ne mu mmotoka enkube Faluuku natambula okuva ekawaala mpaka Namasuba awo okuva ekawaala mpaka Namasuba kati Namasuba waliwo ekikubo ekikyama nekidda mu kibuga bwe kiti Entebbe Road waliwo ekikubo ekyo kyamako nekidda bwe kiti mu kibuga junction eyo mba nsala bwenti oluguudo emmotoka nensibirako naye nga tenyimiridde mu kusala nenyimirira mu luguudo emmotoka nensibirako bwenti kati nenzira mwaka akantu akawula oluguudo nenjagala nzireyo eno gyenva era nenyimirira emmotoka negira ku speed nensibirako bwenti ngenda okudda engulu mu sensezi zange nga ndi ku kyalo ky'Essimoni naye nga ndi mwana muto oyo omwana ayagala kwetaabi kibi nengenda nga mbuuza wano ndiwa nti wano ndi Namasuba paka omusajja yali wakubooda nambuuza gyembeera nemugamba mbeera Kawaala omusajja nanvuga mpaka Kawaala nentuuka ewaka jjajja nambuuza ennaku zino zonna obadde obeerawo naye nga n'ekyomudda muto kikola ki tokirina naye ngaowulya waliwo omuntu akutuma nti genda nga waliwo omuntu agamba nti kati yimuka okole kino nga waliwo n'omuntu agamba nti weetekemu omuguwa kuba ekyo nakikolako nakyo oba kiraba muganda wange nga waliwo omuntu akikola ku myaka gyange nga nkyali muto nga nkyabeera ekyengera wa muzeeyi nazuukuka okufuka ku ssaawa zaalinga 9 kiraawo kiro omusulo gukulumya ekiro nzuukuka okuzuukuka mba nfuka mu baketi maama yagituteeranga bwawo nga muzuukuka mufuka mu baketi kera ku makino mukola ki step gujja senga wa mama wange najja yandibadde nga step mother najja nemulabako bwe jjukiranga yali yafadda muganda wange yali yafadda nga tulina bato yagira mu kasuuti ka yero nkajjukira bulungi nnyo muzimu gwajja nagulabako yaŋŋamba ebigambo wammanga I remember yaŋŋamba nti bantu mezi yasooka kumbuuza gyebaleko ozeekaali nawe gyebali kati edda nali mweru nnyo
nakyali muto ne bantuma erinnya lya muzungu bampita nnyo muzungu ngeri gye nali omweru ennyo kati ye code name gye bakozesanga ewaka muzungu kati nambuuza muzungu gyebaleko kati nange simanyi wali onyumizaako n'omuntu nga wawulirako nti yafa naye nga omulaba ate kati saawa eno nanga muzungu gyebakonze kaale jjajja naka twamuyitanga jjajjaffe kubanga kiri bwe kiti maama wange taata wange anzaala owulira mukyala we maama wange amuyita senga yali mukyala maama wange yali amuyita senga kutegeera yali amuyita senga wakati ebiri maaso eri saagala bikugamba kati bikugamba maaso eyo kati ffe twakulanga tumulaba oba tugamba we jjajja wammwe kuba esenga wa maama wammwe mugamba ye jjajja naye nze mu bulamu bwange namulabako emirundi gyali ebiri we twabeerera awo e Makerere kuba yafunya maama wange omulimu Makerere naŋŋamba nti baŋŋambye nzije nkutwale gyembeera mugayi bagambye naŋŋamba ye kati namugamba ewwa nansongera wansi naŋŋamba nze mbeere eno wansi mu ttaka nemugamba kati ng'omwana omuto nemugamba akansoke ŋŋambe maama tijajja zaayagala kukola ki kuntwala kumbe mwami Kalimu awulira nina gwe nnyumya naye mwami Kalimu yawulira nga nina gwe nnyumya naye I remember that day mwami Kalimu yawulira omuntu gwe nanyumya naye ekiro ekyo nkijjukira bulungi nnyo because mba naakamala okunyumya naye nemugamba nti kamala okugamba maama nti jajja zze tugenda naye naŋŋamba yakale bireke n'ayingira mu kisenge ky'abagenyi kubanga ekisenge ky'abaana kyali kyetulunganya n'ekisenge ky'abagenyi mu nyumba ya maama waffe mu nyumba muzeeyi gye bazimba ne maama wa ekyengera ekisenge ky'abaana kyetuganya n'agamba akale bireke kati n'ayingira mu kisenge ky'abagenyi okitegeera n'ayingira mu kisenge ky'abagenyi saddamu mulaba kati muzeeyi n'azuuka n'agamba ani gw'obadde onyumya naye mpulidde ogamba jjajja nemugamba jjajja zze wano kozi jjajja ki nemugamba jjajja zze wano ng'alina bye nemunyonyera jjajja zze jjukira baamuziika siriiyo nga n'engoye ze munyonyodde muzaali ze baamuziikiramu oba okitegeera nga n'engoye ze baamuziikiramu kaali kasuuti oba kayero sort of naye nga yagira mu kasuuti ye nga nsonga ki ayagala okutwala nga bazze kunzita kuba yakola statement egamba baŋŋambye owulya statement eyo bakoze eki baŋŋambye bantumye nzije nkutwala kitegeeza waliwo omuntu eyagenda ku malaalo ge n'akolerako eddagala ate ngera yaliyo yagenda n'akolera ku malaalo g'eddagala we yakolerako eddagala ajjajjeyo omuzimu guno gujje gunzite everyone has been pointing in me simanyi lwaki buli omu atunda muggo twagala kutta oyo naye nange munnaye nina amaanyi ga Mukama agakola ki agantambulira amaanyi ga Mukama agandiko Faruku nze maama wange kyemwebazaako kiri kimu maama waffe yatuwaga Katonda nga tuli baana bato maama waffe yali mu worship team y'okuvoso nga tuli baana bato n'atuyigiriza okusaba kati omukyalo oyo amala ayingira muzeeyi avaayo muzeeyi n'agamba omwana ono waliwo ekikyamu kale muzeeyi n'atandika okwekengera mwana ono ali mu kunyumya n'abaafa mwana ono kati maama wange n'awulira nga kale it's too much at home kunzijawo n'antwala ewa jjajja guno omusango kolewa guti naye nga tewali buzibu wakati akuzaalira kati nkujjira wali eri ku mutaata anti njagadde nkujjira eno ku story namekubawo obukubi kineeno kintu kigwomudde njagadde nsooka nkujjira eno ku story ntegeera ntya kubanga obaako wootegeerera nti ono taatawo yakuzaala ono si taatawo oba okiraba njagadde nsooka nkujjira eno omanye olugero we luli ntuuka nti okutegeera kuba namusinkanako omulundi gumu omwami oyo mwami yateza Steven kati ntuuka mu senior 4 wentuuka mu senior 4 ngenda ku ssomero buladi mbandi ku ssomero
kintu ne kinyambala nemba kusoma nenzirayo ku street kumbe era waliyo abakola ki abatambulirako abaloga bo gye bali buladi bo baaliyo abali baloga nga nesimanyi ensonga lwaki bannemesa okusinkana ani omwami anzaala ntuuka ku luguudo ate ne ku luguudo byali bingi Faruku byali bingi nnyo muganda wange nga waliyo n'okufa n'okuyingira ekkomera byali bingi nnyo kati wensangira omwami oyo yandera nnyo ye mwami yasooka okundaga omukwano gwa taata bamuyita Pastor Paul Musula era ojja gendayo akimanyi bulungi nnyo story n'agimanyira buli kimu akimanyi nakimugamba era pastor n'angamba sooka olindeko tusabe kuba pastor ye yanzija we nali kati oluguudo era ekyo ekifaananyi kyogenda okulaba ekyo ekifaananyi ekikyolaba awusaawo eno nga yakanzija ku luguudo awo twali era ku kyaki nga yakanzija ku luguudo ku kyaki wali ku Faith Arena awo nga wookiraba nga yakanzija awo ku luguudo omwami oyo nandjagala omwami nandera omwami nandaga kye bayita father love oba okitegeera n'atuuka nangamba kisaakye sibeera na bataasoma wano n'okuddayo soma omusajja gwensisinkanye obusinkanye nga newe tamanyiyo Faruku nga ne mamange tamumanyi Pastor Paul Musula nangamba nti ogenda kuddayo some sibeera na bataasoma wano nanzayo ku ssomero ne mama Namubiru Pauline mama Namubiru Pauline ye secretary wa church ye secretary wa Voice of Truth Ministries ku church awo kati bambi nanjagala nnyo naye jukira nali n'ekyayi Faruku n'ekyayi nga kyensigaza kiri kimu kwetta tebagala ntegere taata oba okitegeera nga simanyi muntu ali awo azannya katemba mama teyaliimu kati abantu abo ngenda nze kyensuubira lwaki mama kyatya omwami ono atiibwa mu famire omwami ono atiibwa mu famire omuntu gwawe ekitiibwa gwawuliriza ali omu mu famire yaffe jajja Lukanga sijja nnyo kwogerya maama wange naye nze kyensuubira nga nze this is my opinion not my mom's opinion because I've never had her opinion obutantwalayo kuba mbadde mwesibako mirundi mingi nti maama ntwalewo owa taata ova mu nsi ng'omwami simulabye baganda bange balina bataata mwana oba otegeera kyenkulaga buli omu amanyi kankubulye Faruku ovanga kukubeera mu nsi nga toyina muzadde nga taata amanyi gyali naye nga tebamukolaze nti yaani ye taata naye nze nga nze kyensuubira omusajja ono alina ssente owulira omusajja ono alina ssente yazirina azirina kati mu famire atiibwa olw'okuba alina ki olw'okuba alina ssente nze nga nze ndowooza muli eri mama wange amutya lwekyo naye ekirala mukulu waffe eri ku ludda lwa taata Angela oba nkyogere ntya yalinga okuva senga wa mama we yafa abanga step mother wange okuva we yafa Angela yeetwala buli kimu oba kitegeera kati bo balowooza oba nti nze wenyingira mu famire ngenda twala mu ssente zaabwe which is nze ndi mukola ssente zange ate naffe mama waffe yatukolerera Faruku tetuli bubi I'm not depending on my mom's things nenga onoga nti omuzadde asetinzeewo kano oba kitegeera ate nekira nange ndi musajja mukozi tugende mpolayo Pastor Senyonga nsasula bulungi maama wako zaalirawa yaŋŋamba bwati maama nti wenfuna olubuto lwo owulira mbadde njagala Faruku nsooke nkutuuse wali eri tugende kati mwami Pastor Paul Musula anzija ku luguudo anziza ku ssomero nsoma ntuuka mu makkati awo nga yasooka nanzizayo nenkola adult education Makerere senior 4 nensooka nenjigwa kuba jjukira nalisooka nenjivaamu ku ssomero kati jjukira ne twatwala emyaka mingi awo gyali na miyitirivu nnyo nga siri ku ssomero nga sisoma naye nga taata mwali mu kibuga big dodo sente alina nentuuka neŋŋamba pastor naŋŋamba njagala oddeyo ku ssomero nensooka nenzirayo nensoma nenjigwa senior 4 pastor naŋŋamba ojja kuddamu osomero
kati nensanga n'omwami omulala era naye story nagimanyiikokko kuba naye ntambudde naye mbulamu bwange bamuyita kansala Michael Mukoza mwami w'amaanyi nnyo LC3 yawo Komamboga wentuukayo pasita nansomesa kati maasa nali ndi kusomera awo nga ntuuse ntegedde ne taata wange mukubira ku ssimu mugamba timuzeeyi munnange kuba awo nali maze n'okumumiitingako ne mukubira ku ssimu ne mugamba nti abantu beebuuza omutegeera otya nti ye taatawo kati ntuuka ku luguudo ntuuka pasita ngamba sigenda kubeera na mwana wano nga simanyi gyava. simanyi gyava That is true. ddayo osooka olaba effamire yo osooka okwatagana n'effamire yo pasita oli musajja wa mazima ali straight omuntu omunazi wabwatu babeera obaleeteko na wano tubalabe kuba nze sigenda kugamba kati kuddeyo omwo kuba okuze kati wano oba oyagala otandikira obulamu bwo genda nakuwa room mwoba osula otyo era yampa ennyumba pasita naŋŋamba tugisasula onooko ojja kukola ki ogende nenzirayo nenkwatagana ne maama nemugamba ne maama mbadde nsaba mmanyi taata awo nga maze kuddayo waka oluvannyuma lw'ebibuuzo maama ayombe waleka sente zange ku ssomero ayombye bingi ng'omuzadde sente zange za kikazi nzakwewerera tukwatagane ne maama Dola tukuwerere ne kojjange omulaba muyita kojja Charles Kikulwe awo bambi be babeerawo naye bamama bange abeekawaliri baganda bamama bange mama Margaret bani jajja wange be babeerawo ku bukojja imagine ku bukojja nga babeerawo omwana w'omugagga kati nezire mama nayomba muga ne mama nsaba kunsomera ne nange ekyanzija mu ssomero sikikola ki saakitegeera ni kati nkomyewo njagala kudda ku ssomero kusoma ate n'ekirala njagala kudda ku ssomero kusoma kuba ndaba mubeera mu bantu sibajjaamu basoma aboogera bino naye nze sibikola ki mama n'agamba kale ojja kuddayo okusoma kati pasita Musula n'akwatagana ne maama wange in terms of finances banzirayo nenkola data education oba kitegeera kati mu kusoma ntuuka awo registration badde mayi pasa yakusindika genda leeta bazadde bo naddayo nasooka kuddayo nenjogera ne maama okukwatagana nabo jukira tosobola kumuleeterawo eno gy'obeera osooka kuddayo nosooka otereeza ensonga zo omala ozitereeza ensonga zo bulungi nnyo nabo n'okomayo waka n'ogamba maama n'ogamba pasita nti pasita maama mulabye yogedde naye then after namala nemukomye nembaleeta pasita n'abalaba abeewaffe n'abalaba asaatwala maama kuba maama yabeeranga up and down mulimu gyakola Makerere nendeeta baganda bange pasita n'abalabako oba kitegeera pasita n'amanya nti kati omuntu gwendi naye nawe ntandikira newaba afunye ekizibu kati n'abeewabe mbalabye kati bakwatagala ne maama bansomesa ntuuka registration sente zigootaanamu jukira pasita alina abaana bangi balabirira baana bangi nnyo balabirira kuba abayibo bamala dde okusoma talina bana abalala bakwatako nga obitegeere bya chaaki ate yakwata mu nsawo ne chaaki oluusi neyambako ku baana nenkubira taata wange essimu nemugamba kati ntuuke wa maama nzirayo mugamba maama njagala kumanya taata maama bifo nga sinamukubira ssimu nga tebanna banakunzizayo ku ssomero mukubira mubuzanya maama nanyumiza buli kimu ng'akaaba agamba ki aŋŋamba nti mwana wange ankubuulire nakyali wassengaawo mbwata tunula mu kamera nakyali wassengaawo mama yagamba mama wange yanyumiza agamba atya nti nakyali wassengaawo wassengaawo wange ntuukayo ne bavaawokko nga balina bwe balaze bwe baavaawo ne wabaawo ekyabaawo okitegedde ekyabaawo naye nga nze sikyagala kiki ekyabaawo omwami ono they had anti kati tuli mukutu gw'abantu bakulu saagala nnyo gugudi oba kitegeera omu yaforcinga munne thank you so much oyo aforcinze tabeera oba it was a force oba it was but my mom yali takyagala kuba jjukira ono jjukira ono simanyi oba kyali ekyo naye kati kankonyo scenario weeri jjukira ono ayita ono ayita ono ssenga ate ono bawa ssenga waani kukibindi kyabeera muko thank you so much kati bawa ssenga wabeera muko atuuka wabaawo ekyaliwo naye nga mama wange takikola ki nga takyagala
kati mu kubaawo omwana kisa kyatondebwa Igwe nze. mama bwagamba. Thank you so much. Omwana kisa kye watondebwa muganda wa taata azaala maama wange, muganda wa jjajja wange. Biwambu. Kiri bwe kiti Faruku nga gwe azaala maama wange, Yeah. nga yegwe taata wa maama wange. Oba kitegeera? N'osindika maama wange agende ewa muganda wo omuwala. Oba kitegeera? Oba gwe azaala maama wange, muganda wo omuwala maama wange amuyita ani? Senga. Kati n'omusindikako ewa muganda wo omuwala awummule. Otyo mu kuwummula bba wa muganda wo mukoowo abeera mukoowo eyawasa muganda wo omuwala maama wange gwayita Senga. Ku buko. Thank you so much. Ku buko ekyo kyekyabaawo. Gwe twandiyise omuko Aha. n'agenda mu kikolwa. Nono gwe agenza okukyala. Otyo. But my mom didn't want it because baali bya family. Otyo. Nga tolinawo nnyonnyola Senga awo nti ate baawo kuba mami yamuyitanga anko. Anko yakoze kino. Kati kisa kyatondebwawo. Nze. Kisa kye watondebwawo ne baagala bamuggyemu. Maama nnyumiza. Ya. Maama ngamba nti ne baŋŋamba nziggyemu olubuto. Mu maziga nze Faruku maama wange mumanyiko ekintu eki. Maama wange talimba. By the way, it is very hard okwata maama wange mu nsobi gy'alimba byayiseemu bingi nnyo. Otyo. Ne bamugamba ajjamu olubuto olwasooka. Jjukira mwana muto oba kiga kyenkulaga mwana muto omuga ajjamu olubuto. Otyo. Ne bagezaako lujjamu ne lugaana. Bo ne balowooza luvuddemu. Bagenda okulaba omuntu akyayoya buyembe. Ne bagamba tuluggyemu ogwokubiri. Kitegeera kyenkulaga omulundi ogwokubiri. Otyo. Maama wange ngamba nti obaluggyaamu ogwokubiri ne lugaana. Kati maama atuuka kuba yali asobola okutegeera nti eno nsobola okudda ewaagwe nemanyiiyo. Maama n'avaawo n'addayo mu kyalo ewa gye bazaala Ekkona era ewa jjajja ewa Kiso Ekkona n'agenda Ekkona. Maama wange aŋŋamba nti n'Ekkona ne bannumbayo nti nziggyemu olubuto era ne lugaana. Kati ekyasemba ne baleeta dokita okuva mu America. Kuba Gayi yalinamu kasente era yali atandise okukakola. Kati maama wange n'agamba oba nfa n'omwana kankole ki sigenda kuddamu kujja mu lubuto. Sigenda kuddamu kujja mu lubuto. Mu lubuto ne lukula. Naye nga omusajja ono nga yabikola yaweerezayo akasente naye nga mukyala we takikola ki. Naye nga maama wange bamubuuza senga wa maama wange ng'amubuuza ani nannyini lubuto. Naye nga maama asirisa aganye okukola ki okwogera. Buladi bamukuba ne ku miggo. Maama wange nga bamukubako ne ku miggo. Thank you so much. Yali aprotecting oli. Kuba n'amaka gandisanyiiwo. Weebale bulungi nnyo nga gyenkomeza. He was protecting Mr. Yatesa's name, my father. N'asirika n'atuuka n'azaala olubuto. Naye maama yatuuka n'agamba jjajja azaala taata we. Oba kitegeera kati nga omanyi bajjajja baba n'ebyama. N'amugamba naye okikakasa. N'amugamba ate kati nkulimbe. Kati ne jjajja abalaabalamu ebbanga oli lyabadde eri nga yeyo period. Oba kitegeera? Maama ngamba nti we namala okuzaala taata wo n'ansindikira nnusu w'olu. Olwaki olwadde olw'e Kampala. Olw'e Kampala n'ansindikira nnusu 100 ngule obugoye. Akitegeera nti oli azadde mwana mulenzi. Mwana bingi nnyo Faruku, bingi nnyo. My mom has passed into a lot. Mama wange ayise mu bingi Brad mama wange ayise mu bingi. Mwana mama wange bamukubako embooko.
ne batuuka ng'azadde omwana bamubuuza nti omwana n'abagamba nti omwana wa ango namala nakibagamba nti omwana wa ango yaŋŋamba kino naŋŋamba tugemu tukole kino tukole kino oba kitegera kyenkulaga ne bamwongerera embooko oyogera ebintu ebyekisiru oyogera ebintu ebitakwatagana oyogera kino oyogera kiri okikakasa nti omwana wa anko olina obukakafu oba okitegeera ne bamukozesa endagaano bireme kufuluma kuwaawaala sengaawe my step mother n'amukozesa endagaano nti wandiika nti byoyogedde obadde olimba nakikola ate munnaye yeyali yamufunya n'akalimu emakerere ng'olina okukuuma akalimu batulabirire oba okitegeera kyenkulaga kuba ke kalimu ke yali alina batulabirire jjukira ate neewaka otya ssengaawo mumanyi ayina akajja oba okitegeera kati nga kyebagambye okukola ogenda kikola ki omwami kati luli olukumi lwe yamusindikira mbu agule obugoye imagine 10 olusindikidde omuntu akole ki era yadde kale zaali zadda naye zaali tezimala faluuku tomusindikidde zakuzaala tomusindikidde zaki kati maama atuuka anteeka ekkona eri gye nagambe gye yanzija nankomyawo nandeeta mu Kampala ewakisa ekkona ewa jjajja mbeera ekkona era nze nsinze nnyo okukulya ku laavu ya jjajja kona nkulya ku jjajja mbeera ne jjajja naye nga jjajja era naye ankweka kuba mama wange omuwulira emboozi gyanyumya nti omwana ono we yali omutwe wa jjajja wekkona nga jjajja amukweka nnyo nga abeera nnyo ne rediyo ya jjajja wako oba okiraba kati gwe ng'omuntu omukulu okijjamu nti jjajja yankwekanga kuba nze kyendowooza wayinza okubaawo omuntu eyandizze n'abaako kyakola omwana ekintu oba okitegeera era jjajja wange yali tayagala banzije ekkona olinga bujulizi thank you so much ninga okyogedde bulungi nga ninga bujulizi ntuuka kati nakugamba ewe nenkomawo eno kati maama amala okunyumiza emboozi eyo noonya essimu ya taata wange oyo myaka emeka olwo olimu emeka wenjinoonyeza wano anti kati jjukira nga nvudde ku luguudo pasita musula nzije ku luguudo kati aŋŋambe eddayo ewaka osooka ondetire kuba ewammwe mbalabeko osooka okwatagane n'abeewammwe omuyiggo gwa taata kati ntandika omuyiggo kuba pasita yaŋŋamba njagala kulaba taata ne maama njagala kulaba taata nani ne maama kati munnaayo nfuna ennamba ya taata namukubira essimu nemugamba nayitamu koodi yali bwe nemugamba nti bampita kisaaki aiva agamba nice to hear from you nemugamba nti ndi ntaani w'emakerere naye nkola engineers agamba nti jangu kifo bwekiri bifo bwebiri kati wenatuukawo namusanga mu meeting omugamba mbadde nsaba kwogerako nawe nga tuli babiri yampa obudde twayingira emmotoka ye kuba njuka twali mu VTs tuyingira emmotoka nanvuga paka tuba tuyingira geeti y'emakerere kati ye akolera wano eno nga ku Jomaayi awo odi Kampala awo ku Jomaayi waliwo ekikubo thank you so much amabega wa Jomaayi waliwo ekikubo ekiddaawo bwekito munda awo wali office yaawo side zaawo sajja w'amaanyi Mace Companies Limited is an engineer koze ebintu bingi nnyo Mr. Yatesa Steve naye nga tuba twambuka nga mugamba nti are you my father omanyi ng'oli ku steering bwoti neweekanga n'otunulira omuntu bwoti kubanga nemulaba nga akankana bwati ku mugulu kati nambuuza who is your mother kitegeeza omuntu wakubuuliza who is your mother waliyo omwana gw'omanyi singa tolinayo omwana mulala tewandibuuziza nti who is your mother wandibugambye no yambuuza who is your mother namugamba my mom is Harriet Musoke nastopingamu ne bwati nantunulira bwati nambuuza are you muzungu anti jukudde kodi name eri gye bampitanga nambuuza are you muzungu sobola kwogera faluku bintu nze ndi musajja mulokole
ate ne kyaki gyenvaamu egamba mu butuukirivu mwe muyimanga okunywezebwa. Njogera mazima kuba taata wange ow'omwoyo Pastor Paulo yaŋŋamba nti oyogeranga amazima ganakufuulanga ow'eddembe. Ndi soba tuuka mugamba naŋŋamba weyambuza wize mother ne mugamba n'asiba emmotoka bwati. Kati olaba oyingira ku main gate ya Makerere waliwo roundabout gy'osooka ossanga ng'oddeeri nga ku pool side. Kati nga ku pool side kufema. Thank you so much. Kati mu kukyama bw'eti awo nga tuli wano ku mabega wa IT department ya IT eri awo tutuuka awo nakimubuulira n'asooka asibamu emmotoka Ku Micho. nga tonna batuuka ku Micho Quite ng'okkirira. ng'okkirira nga tonna batuuka eri ku Micho ey'abalenzi nga tonna batuukayo tutuuka awo ayimiriramu naŋŋamba ng'akankana ne mula naŋŋamba I have 4 children. I have Angela, Amanda, Titi and Linda. Nantunuulira bw'ati tuddamu ne tuvuga. Kati tutuuka tukkirira olaba tetwamala eri ku pool side waliwo kino ekikubo ekikkirira Micho wano UH University Hall tutuuka tukimamu wali ku gate eri egenda eri ng'ewandegeya main gate eri gate eri wansi. Thank you. Gy'oviiramu eri wansi eri. Atuuka ntunuulira yapaakinga awo wapaakinga bibaasi ebingi awo mu university munda ne twatwa yapaakinga omuntu gw'otazala tosobola muwa budde nga munyumya. Ne twanyumya ne tunyumya. Munyumya kuki? Tunyumya ne munyonnyola. Muga nti mama wange yaŋŋamba gwe taata wange. Mwami n'atuuyana ne munyonnyola buli kimu nze gundi naŋŋamba kati obadde obeerawo otya ne munyonnyola mbadde mbeerawo bwe nti. Naye alina statement gye yakola njijjukira bulungi teyenvanga mu mutwe kuba naddayo ne njigamba ne mama wange naŋŋamba we have a lot of things we have to talk with your mom. Amumanyi yanziramu bw'atyo no statement njijjukira bulungi tuyina ebintu yakyogera mu luzungu we have a lot of things. Nze njogera mazima ndi musajja mulokole. Ekintu kye nkugamba sigamba nti kya mwaka gumu sigamba nti kya weeks 2 ne mama wange namugamba njagenda mu mawulire. Ne mama wange namugamba nti mami njagala kuntwala wa taata naye njagenda mu mawulire saagala kitwala mu mawulire naye bwe kinaaba too much njagenda mu because Faruku tugenda kuzaala abaana nze sinaba kuzaala naye we nzaala omwana ani anaamutuma erinnya. Ekyokubiri mukyala wange mulimu waŋŋamba tugendako ddi ewa taata ewammwe owula ekigambo ekyo akamala emikolo n'akamala emikolo kuba ffe tuli basajja balokole okuzaala omwana osooka kukola ki mpeta era empeta nagimaze. Kati omwana gwe ngenda okuzaala oba abaana be ngenda okuzaala n'abatwala waani ku bukojja oba kyega kyenkulaga naŋŋamba nti I have a lot of things to talk with your mom. Amumanyi nenzirayo neŋŋamba maama bana munansonyiwa okubanga ntinenyo Faruku namanyira nnyo okola interview ku bantu ku sitiku ezi mba ntunuulidde muntu. Kati nenzirayo nenkinyiga nenkigamba maama wange. Maama naŋŋamba kati bwe nalaba maama wange my mom yali omanye essanyu ng'alaba ogenze nosisinkana taatawo amba omulabye yagambye eki nga yaŋŋambye kino naŋŋamba namugamba mama mulina okwogera kuba nagendayo nga ne mama wange tamanyi nze nenoonyeza nnamba ya mwami oyo neŋŋamba kati ndi musajja manyi nze Faruku ndi musajja mujagujagu ndi musijagujagu nkwata wano njiya wano nkwata wali njiya wano njiya ensonga lwaki ne Pastor Ssenyonga yampa omulimu nti nze ntetenkanya wonna tuyite maama akyamuka maama namugamba naye maama yaŋŋambye ayagala kulaba mwogere. Kati omwami andabye kati mukufuluma yampa emitwalo 2 mukufuluma emmotoka nga twesiibulaawo kuba twasaba n'okusaba awo twasaba naŋŋamba n'okutegeera nti asabira ku All Saints Church yaŋŋamba munaye nsabira ku All Saints Church awo Nakasero neyanyumiza buli kimu nzireyo gye mbeera anyumiza buli kimu. Omuntu ataliwo tasobola kwopeninga bw'ati. Thank you so much. Nekira tosobola kumpa budde. Tosobola. Wemba nkugamba nti oli taata wange tosobola kumpa. He gave me 1 full hour. I remember it. Kubanga nali awo nsoma wano kwa Adult Education e Makerere. Nga ngenda waliwo omukyala bamuyita Nakitto Esther. Bambi nga yalinga yambeererawo Nakitto Esther so yesimbyewo
kulwa kansale ye Wakiso mukyalo oyo jokera pastor akuwa fees ne mama nga akwatayokko kati olina okweyiriza transport kuba oli musajja kati bambi Nakitto Estoyo baawe bamuyita mwami Mugerwa Jime naŋŋamba yalina ebintu bye yali akola Makerere eyo naŋŋamba kati nga omanyi nti nze ndi mu kujjukujju namusanga nali Makerere omwo nga nali nga omanyi nti osoma bitabo oba okitegeera soma bitabo nolaba omuntu ng'ali awo nemutandika emboozi kuba yali awuliriza yali ataddeko njiri nga ye fiira zenyabo wetwakwataganira awo nemunyonyi naŋŋamba muno okolamu ki kwatagana naŋŋamba nantwalanga newuwe bambi n'afuuka muzadde gyendi naye oba okitegeera nga yantambuza biki n'omwami we nga bambi bakwata n'omwami we kugulya nakungoye oba okitegeera jjukira oli muvubuka oli mukwetendekanya nolina okusoma kati Esther naŋŋamba afokasinga ku bitabo bali baba bakuba fees pastor akuwa fees ne maama wo kati ffe katukukolere ku bino tujjanga kutambuza olaba ekisa kya Mukama kyeggamba ekyandika okuva obuto tugenda kuwanga fees tugenda kuwanga ekyokulya n'okutambula tewali buzibu kati mukyala Mugerwa oyo we yagendanga Makerere nga yalina ebintu byali akolayo yali alina courses asomayo kale nga alina n'ebirala byakolamu Makerere omwo kati yali agenze ku upgradinga ku bitabo bye mu courses nga buli wagenda ngamba njanga kutwala nkukomyengawo kubajjukira adult education musoma lweggulo era naye yasomanga lweggulo mu courses ezo yasomanga nga buli waba avaayo ng'asooka nakugulira sapa kali yampa emitwalo egi ebiri omwami oyo mwami yateesa nenkubira mukyala Mugerwa nemugamba nti mukyala Mugerwa nsakimugambako mukyala Mugerwa kuba nali ntandise losomaawo kati nayambuka bwambusi Makerere nenzija nemugamba nambuuza obweddooliro kubanga natuukanga nangulira ekyemisana mukyala Mugerwa nemugamba namuwano ssente naye waliwo azimpadde saamunyonyola azimpadde mitwalo ebiri mwami yateesa n'agenda nensigaza essimu ye kati tutuuka okuregisteringa senior 4 adult education Makerere waneeno ku oyingira gundi eyo njerabidde eno gyoyingiryamu awo yabawala mukubira essimu Brad omujukiza nti nze Ivan amanyi kuba n'ennamba yali agirina Brad yayogera ekigambo kyampisa bulungi yagamba ati namukubira essimu namugamba hello how you papa nangamba I'm good mugamba this is Kisache Ivan it's me nangamba okay how are you doing nangamba I'm fine namugamba but I wanted some help I'm requesting for some help mugamba tugenda tula ebibuuzo bya senior 4 naye siinaamu ssente siinaamu ssente maama mulwadde talinaamu ssente jjukira sobola kutunuza ku mupasita kati yaŋŋamba never call my number again stupid yaŋŋamba never call my number again stupid ekigambo ekyafuluma Mr. Yatesa Steve nakujja oba kusimu nga amaziga gampitamu kale ng'olaba Faluku mu nsi muno nze neetwalanga nti ndi bwomu ekyoto kye naloota nga ndaba ndi bwomu oba kitegeera kyenkulaga nga ndaba ndi bwomu Faluku nkulidde mu bulamu nga bwa muntu omu oba kitegeera nkulidde mu bulamu nga ndi bwenti Faluku mugwe weesiimye nti ofunyeko ku mukwano gw'abazadde guno oba kitegeera naye ovanga ku kintu ky'omuzadde waali tofunye laavu ya mama wange nagifuna oba kitegeera naye ate maama wange yali eri mu maka gali jjukira nze ndi eno wa jjajja nze nasinga funa laavu ya jjajja naye kyenkulaga famire laavu y'omuzadde okuba nti omuli close bwoti waliwo akukuba enojja n'oloopa oba kitegeera waliwo ekikusumu enojja maama waliwo taata oba okiraba waliwo ekiganye ng'ogenze mu kibuga Faluku okupambana n'okubira ku maama akasumu ga maama munnaye kiri kino kiribo kine bwe kiti oba okiraba ekyo kyonna sikibaddeewo era nze ndikaana kambaata muganda wange abadde Katonda from day one Faluku n'okuba nti abantu banjagala ku Top TV byenkola abadde Katonda Faluku
nze newunya nnyo Pastor Ssenyonga bwe yavaamu ekigambo n'agamba nti I love Kisaakye Ivan ne mama Eva. Ani akutuuma amannya gange? Amannya gange maama wange yagantuuma. Nze saafuna linnya lya kika. Mama wange yantuuma nti Kisaakye Ivan because taata teyaliwo okuntuuma linnya. Taata teyaliwo okuntuuma linnya Faluuku. Wuye mama wange baali bakamala omukulu w'embooko. Ayogedde nti omwana gwenzadde wa anko. Bamugambe kola endagaano. Pressure ne zimukuba. Pressure ekyunyiza mama wange okuva nga ndi muto muganda wange. Kuva nga ndi muto. Mpaka guno gwaka. Nenge yakuzaala mwali. Nge yanzaala mwali ate nga bagimuleetera muganda wange. Nga bagimuleetera. Would you really see your mom suffering in hospitals? Nga koze veri. Nga koze veri. Tetwa nze saagala ssente ze because abadde Katonda okunkuza. Wentuuse. Mukama yankolera okwanjula nga sikoze meeting. Sabu simanyi ebintu bya kusabiriza. Sibimanyi. Sibimanyi. Mukama ankoledde embaga nga sikoze meeting. Simanyi ebintu bya kusabiriza. Nze neekolera sente zange Katonda zampadde. Wema nsobodde otuuka ku buwanguzi obwo bwonna. Sente ze njagala zaaki. Kiki oyagala ekituufu? Njagala kumanya, njagala mwami oyo. Njagala mwami oyo antwale ku bujjajja, ku butaka. Bamanye nti nze nange nva mu kika ekyo. Tolina linnya lya kika? Siririna. Olina lya ddiini na lya lugero oba? Ndi Kisaakye Ivan, gonna mannya ga bwa Katonda. Kisaakye means the grace of God. Ivan means the grace of God. Gonna gategeeza kisa kya Mukama. So kati ntuuka mukubira essimu aŋŋamba nti stupid, never call my number again. Agijjako. Onayogera ku kintu kya registration nansooza n'okunsooza n'agivaako. Nenzirayo mu nnyumba pasa gye yali yampa nentuula. Kati naddayo mu nnyumba eyo neŋŋamba n'ekintu kino nga kinsumbuwa nnyo kangene ekigambo pasita. Kuba pasita jjukire kati yali taata. Ye taata, pasita wange ye taata nakimunyumiza. Naŋŋamba Ivan tusooke tusabe. Omwami yajja kukakkana. Tusooke tusabe. Ye pasita akkiriza nnyo mu bintu by'okusaba. Era ekimusumbuwa kyonna ye maviivi. He is my father. Buli kimu. Kati pasita naŋŋamba kiki ekiganye. Omuganda aganye okumpa ssente z'okuza registration. Kati maama Namubiru Pauline n'akwata mu nsawo. Nampa emitwalo 9 njijjukira. Baali baga registration gyali emitwalo 15. Mami Namubiru n'akwata mu nsawo. Pasa yagamba agende wa maama wo Namubiru kubanza namuyitanga maama. Mami Namubiru ye secretary w'oku church. Ye secretary wa Faith Arena. Naye kati nze namufuula maama wange ngeri gye ŋŋamba nti kati ku church wano ndiwo kati bw'omu ani gwendabye maama. Mukyalo oyo nga bambi andabirira nnyo. Nanfuula ne mugamba kamufuule maama. Nengendayo Mami Namubiru nampa emitwalo 9 nenkubira Mr. Mukozi essimu. Jjukira yali ava na Kenya. Naŋŋamba nti yampereza email. Nengendayo nenjibikko. Naŋŋamba nti nva Kenya naye bino bye twagendanga mu kafe ne tusaafinga. Nva Kenya naye ngenda kusanga ku Steera. Najja Nankumbi oba oyimirira ku ssaawa bwe ziti. Simu yeebeereko. Kuba pasita yali yamaze n'okunfunira akasimu awo. Kati nenyimirira awo naŋŋamba sente mekazi olinawo. Namugamba muzeeyi sente ziri bweziti. Kati omwami oyo era naye namusanga Makerere. Mwami Mukoza Michael yalina emirimu gye yali akola. Obulamu obubadde bwa kupanga bupanzi. Kupanga bupanzi. Weebale nnyo. Kati nenkwata emitwalo 9 pasita gye yampa nenjitwala ewa Mr. Mukoza nenjimuwa. Nzijukira bulungi. Mr. Mukoza yakuba essimu emu. Nabagamba mutabani wange agenda ku registaringa naye ajjana na date registration. Nabagamba kale muzee. Nentuukayo nendigistaringa. Jukira date registration nga aweddeko. Nendigistaringa Mukama nannyamba nempitawo. Nenkola ebibuuzo nembiyita. Obusungu taata abujjawa. Simanyi. Kuba biriwo byabaawo byaggwa. Simanyi wa. Neno mukava mwandibaddeyo nga simanyi. Naye nga taata simanyi yabujja. Kati nziramu mukubira essimu. Faluuku ng'ekinnuma ku kyaki awo twabeerangawo ng'abaana
manyi katombera mu church mba family abaana bakuyitako ewaka janguko wano pate oboku church kitegeera tuuka abaana balaba nga bekubisa efa ne bataata baabwe yonno nga towulira tojjaawo gwena nekyomisinga muli parental love gyenjogerako Faruku si yeeno nti maama akwadde sente maama oba okitegeera waliwo kinjagala okujjirayo maama wange yanjagala nnyo kyova olaba namubbulamu n'erinnya ku TV wenkolera mutabani w'omumbejja kuba byayiseemu bingi nange abadde maama bwomu since day one abadde maama kyova olaba namubbulamu mutabani w'omumbejja Harriet Musoke abadde maama yabadde ambeeryawo ne maama Doola ne maama Magwe ne jjajja wange ow'ekawala naye nga maama Doola musingi munene nnyo mu bulamu bwange naye nga taata mwali musika nga mwali jjukira bano bakyala maama Doola naye alina famire ye Harriet omwana tumutwaleko eno Harriet omwana tumutwaleko eri asome nga omulaba bambi afaayo ne kojja wange Kikulo Charles omulangira taata waddamu munoonyaako nenziramu ne mukubira essimu taata nenziramu ne mukubira essimu kati awo nga nasoma ne mmalako senior 6 naye nga bulamu bwakupambana era kupambana ono akwatamu nono n'akwatamu nono n'akwatamu nono n'akwatamu n'okolaakolayo ku busente opromotinga abayimbi kati awo nenyingira nayo okupromotinga abayimbi tandika okumanaginga abayimbi naye nga nkyali ku myaka mito nenkwata kuono nempromotinga muziki netandika okutambuza muziki netandika okukwata kuono netandika bwenkyo nemanaginga Queen Bella ntandisa abantu bangi nnyo oba kitegeera nemanaginga Queen Bella awo bwentyo kize ntandisa okufuna kasente awo nimuzalamu nemukubira essimu omugamba nti muzeeyi adde nsaba kula yasoza busoza najjako essimu kubanze nayagala nsooke mu facing ng'omusajja oba kitegeera kubanze nze ndi mupambanyi ndi musajja mujagujagu nina kyenneetuuma teri mulimu gunnemakola oba omusajja ono si yakuzaala nga jukira statement eri jukira statement there is a lot of things gyetulina okwogeramu ne maama wo omwami ono yampa obudde ng'emboozi gyanyumya Faruku oyinza okunyumya emboozi n'omuntu omuwala kikibangawo omuwala n'abeeri nagamba Faruku omwana ono gwe nnina wuwo naye nga wali obaddeko n'omuwala oyo emboozi gye munyumya n'omuwala oyo ekulaga nti olubuto lwaki olwo emboozi eyo ogijjamu gwe ng'omuntu omukulu kati kyetwagala nze emboozi gye nanyumya ne taata wange oyo awo mu mmotoka ng'alaga alina by'alina okwogera ne maama alina ensonga ne ŋŋamba maama naati ogendayo nze siinaako buzibu option ya DNA Faruku ameka sima nti nvudde lini wabuge kitegeera Faruku omuntu omujja eri abantu bammanyi nkugamba ekintu ekivudde mu kamwa ka maama wange ate nga maama wange mumanyi talimba ebbanga lyembadde ne maama wange lyayiseemu byokka bimumala okwogera amazima maama wange newakugamba ekintu ekyobulimba akyetera mu kusaagasaaga era baawo ng'akuba lwali akuba bukubi luki lwali my mom will always tell the fact I want my plan kubanze Faruku siri kusendeze nti oba ayina amajja omanyi lwaki sigaliiko nange amajja ndi mukukola gange ate nange nina amajja owulira ate n'eddwaliro saagala yaba alyerondera saagala yaba alyerondera nsaba omuntu agenda olonda eddwaliro abeere mwami mukooza Michael mwami mukooza yaba alironda kubanga abagagga nze mbamanyi Faruku yaba alironda saagala bintu byakugulirira ogubanga kuvuddeyo nga bw'aba awakanya bino byonna byoyogera ajje nze siinaako buzibu omanyi lwaki Faruku nze nagamba maama wange ogamba maama oba muganye okugendayo yatandika ebintu by'amawulire ngende mu mawulire ekimala kimala because ndi muntu mukulu Faruku simanyi maama wange wagendera oshegeera mukama mulungi amuleseewo nalaba ku mbaga yange mukama mulungi amuleseewo agenda kulaba ku baana bange
obotegera kyenkulaga naye tekigenda bbaawo in case in case God calls my mom right now kigwa kitya nsigadde mu bulamu nga ndiwo bukire ekyoto kye naloota jjukira buli embuzi eba kuki kondo yayo ku nkondo yaayo Ate maama we mujulizi. faluku kankubulire tukola ssente n'ogula amataka n'ozimba ebizimbe oba kitegeera n'oba n'ekijja kinene nnyo nga kikyo gwakikoze eki Lwaki? naye waliwo kyebayita ewaka oyagala kutegeera bujjajjaabwo bujjajja njagala omuntu omulala nnyambye mu bulamu bwange okutuuka ne ku Top TV yabadde Mr. Osman Matovu omumanyi omuzanyi wa bina Uganda era ne sitoola agimanyiko ngenda banoonya bonna era Mr. betukwatako, Osman yali agenda ngenda gizanyamu banoonya firimu yali agenda kubuulira gye yanzijja kubanga pasta we yanzijja ku luguudo Mr. Osman n'ankwata kati nga nsula ewa pasta naye nga ngenda eri okuzanya ebina Uganda edda nga nsula ku kyaki nga Mr. Osman era Mr. Osman era y'omu ku bantu abaŋŋamba ddayo okole ki osome ne success yonna gyendiko gyentuuseeko gyendi ku TV wawonna abadde Katonda ng'ayita Mr. Osman Makwage. so oyagala abaana bo bozadde bategeere Taata. obujja bwabwe obujjajja bwabwe kuba bataata bentwalanga taata be bano wammanga kamba kubulya essebo ngambe nti ente eryemu bweti erimu ebibombola bya black ne red ne white mulimuko nebbala lya red taata yente eyimiridde kati mulimu gundi ne gundi mulimu Pastor Paulo Musula mulimu Mr. Osman Makubage Matovu oyo muzanyo bina Uganda omumanyi mulimu Mr. Mukoza Michael taata owaddala taliiwo taliimu bano basajja be bankutteko muganda wange Mr. Osman oyo asula butaweera kugamba nti kisaache kati njagala okole kino kisaache njagala okole kiri eri n'emirimu gyonna n'abayimbi be mbadde managinga bonna nga mbamanaginga naye oba kitegeera naye n'akwata mwana mutwala eri jjukira Mr. Osman yeddira ngabi mukyala wange yeddira ngabi babanga ba Luganda kati namusitwa ne mutwala yeewo oli nti gwaba atuma omwana erinnya omukazi takubuuza waka omukyala asiba akimbuuza ewaka tinne njagala ndabe ku Sezaala wange akimbuuza ewaka buli kanaku Sezaala we yabula nkanya mugamba munnaye nja kutwalayo ojja kumulaba kubanga we twagenda eri okwanjula taata gwe nakula naye yali mwami Karim Magezi gwe nakula mmanyi kuba mukama yali amaze omujjula mu bulamu bw'ensi kati muganda wange Moses oli gwe nagambe yakulanga ampolereza ewaka ye yamusikira yamuddira mu bigere kati gwe natwala kuba ye taata kati ye mama wange gwe yakola ki gwe twakula tulaba nti yali ne maama waffe. Okay. Njagala tumalirize kati Mr. Moses yasikira tata waffe oyo gwe natwala. Njagala tumalirize Ivan. Ebyomusaayi ndi ready. Nze sina kyentya Faluuko because kinsanyusa nnyo nga nange mmanye ekika kyange. Kinsanyusa nnyo Faluuko okuyita ewaffe nga tulina omukolo nga tuli ku butaka. Kinsanyusa nnyo nali ku page yo nga ndi mukulaba oli omuwala yafumbirwa koja Kitonsa. Omuwala yayimirira n'agamba bw'ati wano we waffe n'eri ensozi yonna gy'olengera obutunda. Owuli akagambaako okawuli akagambaako nze omanyi we mba ndaba interview z'abapresenta bannange buli kigambo nkyegendereza. Omuwala oyo yagamba wano we wataata waffe n'eri yonna wansi okubutunda bw'olaba wano we waffe wano we butaka era mwebale kujja waffe waka. Twali waabo ojjukira ekigambo kyagamba weebale kujja waffe waka. Faluuko njagala nange nkwebaze ngozize waffe waka. Faluuko weebale kujja kutulabako gituva eno gye waffe era ekizibu kyonna kyenfuna wano we butaka. Taata wakola mirimu ki emituufu? Taata wange inginiya abayinza otuyambako bamunoonye inginiya tasobola kubula because is a common person. Inginiya wa biki? Inginiya nguudo bizimbe biki inginiya izani inginiya akola bwa inginiya boka ayina n'emirimu emirala naye gwe mmanyi ng'omutongole ennyo omukulu ennyo era ne kampani bagiyita Macy Companies Limited. oba oyagala mwesi bakulu okuba inginiya wenatuuka siri ku siteeka yeesiba ku muntu Faluuko singa mbadde neesiba ku muntu owulira singa ne byentuuseeko neesibe ku muntu owulira nze ndi kisa kya Katonda owulira ssebo ne byentuuseeko byonna kibadde kisa kya Katonda siina budde bwesiba ku muntu ekyo siri kikola
sente ng'omusajja No, simunoonya sente zenna yazimpadde Ah. gyentuuseko yantaddeyo eyampasizza omukyala yansomeseza paka wentuuse wano embaga yo yaliko abayimbi bonna abagosipa abanene bonna baali n'ab'ebitiibwa n'ab'ebitiibwa muganda wange kati nze nkulaga nze nnina katonda tomunoonya mulinnya erinnya katonda alimpadde erinnya katonda alimpadde faluuko katonda annyongera erinnya buli kanaku muganda wange erinnya katonda alimpadde ate akyalinyongera sente mukama azimpadde ate akyazimpa so kyoyagala tosobola kukolya pasta Ssenyonga n'oba mwavu kubanga atusasula bulungi tosobola kukolya pasta Ssenyonga n'oba ng'odaaga n'emirimu emirala gyenkola because he pays us well kati ku lwaki ndi ku payroll ye ampa facilitation mu budde ampa buli kimu mu budde mu bulungi buli kimu akinkolera mu budde omusala gujjira mu budde sente kize munoonya kyoyagala taata aveeyo agambe nti oli mwana wange weewana ewaka kyokka kyenja faluuku ngenda kuzaala aba ani gwe ngendo balaga kyekibuuzo enze sifa ku sente ze yazikola owulira naye tebamuwampe si bwe guli nange zange ndi muzikola tebampa teryampadde sente nze mukama nkoledde emikolo gyange nga situuziza meeting ekyo kirinako obukakafu kimanyi okuva kwanjula okuva ku kukyala mpaka ku mbaga okwanjula nakutegekanga wabulayo mwezi ogwo nze byange nze mpulya ddoboozi lya mukama nanga nti kati mwezi abaana bo toyina gyogenda balaga sirina n'abatwala ku bukojja mama nga atuma omwana erinnya faluuko osobola ozaala omwana mama amutuuma erinnya tudde mu buntu ekisoboka maama wo talina lukisa lutuma baana bo manyire omanye ensonga lwaki kubanga ye maama yakuzaala maama wo wakutuumira omwana erinnya buba bukojja bwe buba buli mutuumye sigenda mutwala wa mamange mama Doola mama Mmeego oba mutwale wa jjajja Lukanga nti jjajja ntuumira omuki jjajja erinnya lyantuuma jjajja Kiweeweesi amini jjajja Lukanga liririmu nti omwana w'omumbejja abeera saava azaala Kiweeweesi oba kitegeera bo gemaanyi ge balina okumpa amannya ago nti nze mbeera saava kuba nva nva mwana munda ya mukyala mumbejja saava azaala Kiweeweesi kakati erinnya eryekikanga wogamba nti oli nti ono ye Kaye Wisdom ono n'ogamba nti ono ye Kamulege ya Peter n'ogamba nti ono ye Kaleesubula Faluuko n'ogamba nti ono ye Gundi ne Gundi ono ye mwami Misa Kisemakula akamwami kaite kabalinnya nikanjogera erinnya leta papa nosonye okutafuta ka mwami papa ono Misa Kisemakula ono ye Haruna Mubiru ono ye Geoffrey Lutaaya oliwulya ono ye Gundi ne Gundi ono ye Brand Beats Dumba oba Ndugga oba otega kyenkulaga ono Nasanga Debbie kati kyenkulaga eri erinnya liba kkulu nnyo olyagala liba kkulu nnyo kati when I'm addressing my boss nga bambuuza okolera ani omanye erinnya lyenjogera nkolera Pastor Ssenyonga Jackson eryekikala erikola ki nkolera Pastor Ssenyonga. He's my boss and yafuukira na taata kati nsooka liri eryekika kati gweoyagala ndeeta abaana mbagambe nti abaana bo be baani Faluuko mbuuza abaana bo be baani gwe abaana bange beba omwana wange taata waba talina linnya lya kika kati abaana boogenda bayita weebale n'abatuma omwana wange ye Kisaache Jim ye Kisaache Harry ye Kisaache Ronald. Really? Could that make a sense? Doesn't make sense. No, yeah, it doesn't make a sense. Muganda wange genda obuuze ne Pastor Musula genda muno ngenda mukutwalako bulungi because be basajja abambaddewo Mr. Osman Matovu kati kankubuulire abasajja people know this sirimba people know this Mr. Osman ayina ebifaananyi obanzigira ku luguudo abirina nga nteeka ne mu firimu zenzanye nangamba kati wanozanya kano abirina jabbikulaga Faluuko jabbiraba ogendeko ewa Mr. Mukoza Michael bagenda bikulaga buli kimu step to step nga buli omu beebuuza taata waaliwa
omwana gwe tuyamba taata waaliwa Mr. Mukoza yangambako lumu ne Esther Nakitto jamunoonyako jamulaba kuba bambi yambererawo nnyo wali wegambidde nti okuvaaku pastor weyantereyo sente ne mama ngende nsome nga Esther Nakitto kansala kati eyo wakiseeyo mukyala wa buvunaanyizibwa nnyo abo bonna they know this era Esther lumu yambuuzanga Ivan taata waaliwa taata wo yaani wemba nnimba Esther ajja kukubulya kuba yeyanguliranga n'engoye Esther Nakitto taata ye musaala omunene mu nsonga zino Faruku omuzaana buvunaanyizibwa mulondo samba Faruku fe abasajja twatondebwa tulina kuba na buvunaanyizibwa omanyi lwaki Katonda akulabirira kubanga buvunaanyizibwa bwe yakutonda ye taata omanyi lwaki osoose kusaba nga tugulawo interview kubanga oyise taata waabeerewo oba kiraba Faruku obuvunaanyizibwa bwa taata kunoonya mwana we kuba guli musaayi gwe guno si musaayi gwa maama lwaki we tuba tujjako DNA tunoonya taata tunoonya maama it is not my mom to look for my father. He is my father to look for my mom because he's the owner of the child. Kulwachi ate mama wange anoonya omwami ngo musajja gyali eyanzaala kulwachi kijja kitanda ate mama wange atandika okunoonya ye yagenda omwebakako nga takiraba gogenda okufuna amagezi agagamba nti kannebake kwali yete nga tokiraba mugana wange obusungu nina bungi ku mutima. It's not that I'm looking for money. I'm famous. I'm famous. Pastor Jackson asanyonga ampadde tutumu dene Katonda ampadde tutumu ngayita Pastor Jackson Top TV entunze sente size noonya because ndi muzikola. I'm working, my wife is working, we are living happy family, but we don't have tetuina sina taata tutali msimulaba kulwachi mama wange ayimuka anoonye taata kulwachi tata wali mu kibuga kulwachi kiva kuki tata wange mama anoonye taata kulwachi mama wange si yamunoonya okumwebakako kulwachi ono ye yanoonya oli tuleka kubuzaabuza nsonga zino omuntu azanyira ku maama wange Faruku Ntabuka ogambe tata yani amanya tata wange yateesa Steven mwali mu kibuga talina gyalaga abeera luzira obusungu bwanina bunene nnyo musajja n'ambogole n'okumbogola nti stupid leave my phone don't call my phone again it has mbadde patient okumala emyaka miyitirivu botomanyi bantu bantuuziza kungamba ntoyogera bintu bino tomanyi bantu bantuuzizza okuli ne bakansala ab'amaanyi for over the past 15 years tolowooza nti kino nakyambadde wambaze Faruku twamaze emikolo kuhane muno omukyala n'ambuuza omwana tugenda mutuma linnya ki. That is a big question, my brother. That is a big question. If my mom protected this man's name, why can't my father look for my mom? Mwana wo kati kankubuza ekibuuzo kimu onfunisizza olubuto omaze okunfunisa olubuto ate nze nkunoonya toweredde mwana omwana atuuse asomye amazeeko omwana atuuse akoze ebintu I'm successful my brother but I'm lacking one thing. Where is my father? Obo kitegeera mama wange akoze paati ye mama wange akoze paati ye bulungi ng'omuzadde agizanye mama wange ampeeredde muganda wange nga ne ssente ajja muzaalooni mwana mama wange najja ssente nga taata wange alina amajja mwana n'agenda ne yeewola looni mama wange yasasulako looni y'okusoma kwange okumala emyaka 5 bulaadi nga ndi mwana muto ne yeewola looni ffe tusome single mother naye nga taata gyali mu kibuga yeewoze mama waffe atusomeseza ku looni Faruku kyova olaba mwagala nnyo atusomeseza ku looni oyo mukyala n'asula enjala ku lwaffe pressure ne zimukuba ku lwaffe mama waffe yajjako ku ssomero tukyalira nga bambi afuba akutwale mu ssomero eddungi omakinge n'abaana pressure nga yamukubye nga taata waali pressure nga yamukubye bamenga omwogo wakoze bwe gutu n'atuuka ku mulimu yatuuka nga mulwadde yajja omukono guli bwe guti nzijukira twali ku St. Mauritius emitiyana yajja omukono guli bwe guti owulira yalaze tukyalira ne kojja kirabira nga omukono guli bwe guti nga guli bwe guti nga n'omugulu guli bwe guti nga mukazi wattu enjogera gyayogera bigamba tebivaayo bulungi naye nga bambi yeesitudde ng'alina kanura
ng'omukono baguse pressure yamukuba n'agongobolamu bw'ati nanga jajja n'asooka n'aŋŋamba nti nkubule mwana wange njagadde nzije nkulabeko omutima nga gunnuma njagadde nzije nkulabeko omutima nga gunnuma naye ng'ayogera bw'ati naye oli bulungi antunuulira maama wange bwe nti Ivan njagala tumalirize taata kikyoyagala essaawa njagala taata ntwale mu kika maama wange si alina okuntwala mu kika ekyo tukijjeewo Faruuku buli avaayo agamba omukazi atwale omwana mu kika owulya ssebo omukazi si ye yafuna olubuto omusajja yafunisa omukazi olubuto taata aveeyo yakimanyi akimanyi nti ndi mutabani we ssebo he knows that akozesa ziyalowooza nti sente ze zigenda okumala buli kimu mwami ate saffe sente tuli mu kukola omusaayi gwaffe mufunyi Faruuku omusaayi gwaffe mufunyi ffe tuli basajja bakozi ne mukyala wange akimanyi nze mpamba na muganda wange omulimu naye guba kiro ne bankubira essimu nfuluma obuliri nze nkola Faruuku okimanyi ndi musajja mukozi buuza pastor Musula tugenda gendo jja mulaba I'm ready to do that I'm ready aveeyo nze maama wange kyeyaŋŋamba kyenkola ki kyengendera kuba maama wange tannimbangako maama wange kyaŋŋambe bakiba bajjajja bakyogeddeko bangi babadde atali muntu omu Faruuku atali muntu omu nze nesitwako nengende wa jjajja ewakise kona nga tannafa jjajja naŋŋamba ekintu kyekimu kati amawulire ogatandise be bamanyi no aveeyo njagala DNA sikwagalako sendezo I don't need your money I don't need your money because I'm working. I have my money. Nze bafani bampa sente. Nze njagala DNA manye nti omwana wange we muzaala mutwala ku kyalo bwe kiti. Bw'abaabi wakanya ebigambo bino byogera ajje. Ajje aveeyo mama wange bwe bukakafu obuliwo. Mama wange sigana mulabanga avudde mu nsi Faruuku nzije mbayite munnange Faruuku. Mujje munnange kiri bwe kiti Faruuku omusajja aganye omusajja neeganye. Siga mama wange weebale kirina kuggwa kati. Woba ozadde omwana ng'oli musajja mulondoole si buvunaanyizibwa bwa mukyala kukuleetera mwana ng'ogenza okumuteekamu olubuto nga tokimanyi nti mwana wuwo ku lwaki okiremerako omukyala akunoonya omuwa omwana ng'oba tomanyi musaayi gwe gye guli